abanange abatulaba mikwano happy new year nenga buli omu oli otya nnaku enkulu zigenze zitya era nga tukyazirimu naye nga bannange muli bulungi mweyagala mukama abakuumye bulungi naawe atali bulungi tukusabira nti togwamu maanyi kanya kusaba kanya kukkiriza kanya kwekkiririzaamu mu mbeera yonna kyonna ekikunyiga okay mikwana amanya nakawombe ekifa hope omuweereza wammwe kula surprise mundaba nyimiridde mu birabo bino ebirabo byo byatususseeko ekituufu bino ebirabo sibigabangako nyimiridde mu birabo buli wootunula birabo kino ekimuli kiriko 1M lwakwa gwe tugenda surprisinga tumunoonyereza nennaku nga tetumulaba ne tumunoonya takwata ssimu tetulina we tumujja at last n'akwata kati ate mukwata n'atuwa appointment ne tumulimba bitwasobodde omulimba naso tuwa appointment era ngenda kuba mukubira kati tulabe oba appointment ekyastandinga naye nga bannange eno home theatre ani sound bar eya Hisense eno fridge ya Hisense nene nno eva eno mpaka eno naye inayimirira eti eno 50 inch TV Hisense smart menye kindeke ki eno no cake muyinza olowooza camera eno cake yaŋŋamba shifa omuntu oyo mukolere cake era nga lwaki amwebaza ki cake eno it was supposed to be a birthday leyiseeko ennaku birthday neyiseeko ennaku meka mujja zimanya naye ng'omuntu ono gwe twagala surprisinga ono agambye you are the voice of the voiceless era nga ani gwayagala surprising omwami ayitibwa yali twali tugambye happy birthday Prince Umar Kakande era nga omwami oyo engeri gyakola ku bya YouTube channel presenter ayina engeri gyayambyemu abantu bafaani be bakimanyi bafollower be bakimanyi engeri gyakikolamu omwami oyo alina channel ye eyitibwa Zula Amazima Express abamu following amukimanyi kati bafaani baabo ne bagamba faani we n'agamba nti shifa muwe kamera kubanga muntu wa kamera tayawukana naki na kamera nambuuza shifa osookola keeki ya kamera konze sha ne mubuzo yagala Canon Nikon keeke yiyo etuddaawo balitsa kamera ebirabo bingi eno kuuka oli gasi waako mmere miceere sukaali eno treadmill nti omwami oyo bambi akoowa nnyo abamu field naye katumwe treadmill asobole okukola ku exercise wonna wannyukidde wafunye akadde eno treadmill twabitegeka dda biibyo bikutteko n'akafuufufuufu naye nga byonna birabo mikwano bingi kino ki kandabe what is this ntandise n'obyerabira nange kennyini zino ngoye engatto naŋŋamba shifa ayina ne producer we gwakola naye so kyesi kino ki eno speaker gye batambula nayo gyokyajinga naye ebirabo nabitegeka naye mbadde ntandise n'obyerabira so eno microwave eno blender eri kettle bijja biraba nenga tugenda kola surprise tugenda mukubira essimu sebo ngenda kwogerako naawe gye bali tugenda mukubira wane essimu tulabe wa gye tuyinza okumusanga right now katufune endagiriro tumanye wa gye tudda bingi nebigenda oba mu surprise eno era temuseguka Hello sizo kyano sebo Mulungi nnyo sizota nnyo. Mulungi sebo na shifa. Nnyo. Mbadde nsimbula kati ndi ready nkusange wa sebo. Maga. Wanje? Maga ndio manyiwo. Yes sebo manyiwo. Wano ku church ya Pastor Deo. Oh maganjo ku church ya Pastor. Bajita bacha church. Holy Ghost nenge eri kuko nyinyi wala nga tunatuka ku maganjo Green Millers. Tunatuka ku church maganjo Green Millers. Kati ngode yobombo chengo. Nga ku toto. Around there waliwo toto. Kati boveka wepo waliwo chikochokiriza muno tuka ku toto.
kati bw'oyita toto deno jatuuka ka trading center kenyini akeno wa maganjaawo. Yes sebo. Waliwo obuduuka bw'otuukako. Yes sebo. Then church after obuduuka obwo church weri nene nnyo ddala. Waliwo ne TV HGTV awo. Manyiwo ntegeddewo. HGTV. Kale sebo. Like in minutes meka. Nsimbula kati makindye. Let's say that is like 1 hour. Yes sebo. Okay. Kale kanyangu. Kale nyanzi. Mumwewuliriddeko mikwano. So tugenda kuba tusimbula awo wennyini tugenda batteeka ebintu byaffe mmotoka tugende tukole surprise yaffe oyita ku 0782 10 15 69 0702 56 21 57 ne tubeera nga ate tukikwasaganya. Baagala nnyo mubeereeko temuseguka temuvaako. Naye zo surprise ataka tazileta hatataka ondinanze hokoza birungi kyenda sobi aibine birungi renda kulukumi kuwate renda olobulabo bwakumukomo bwotona busurprise ekisooka wantegera okuva ku kagere paka jinkoma kyokumwanono bandyawo naleta babalabako mu surprise emu mudemu beyanjulireko by that time waliwo abali batatulaba ngate bajoininga batuyita abasetula setula kapera muziki tuba najjo emiziki bukayimba otuninga butunizi bwoti kavaayo okay yamanyi kusetula kapera tamanyi yesebo bisimanse eriwa bisimanse eriwa banna babine ebintu bino biteeka ku level naye nga oba oyagala okusurprise nga ffe weetuli we are the surprise yes olaba bulabe shifa kikwa gundiza gwawo maski. Okay, oyina kyogamba abantu? Toyina. Akyewuunya birabo. Alabamu ng'akantu aka katadde mu ddiiro lye aka exercise. Era kukajjuza uli ku makya. Nga kikakatikako. Kitegeera. Katuba wishing you Christmas. Okay. Bosazeewo. We wish you a Merry Christmas. Okay. Kanzire wano wakati. Tugenda? We wish you a Merry Christmas. Oh, we wish you a Merry Christmas. Sekukulu nungi twagalane. Yeah, we wish you a Merry Christmas. Oh, we wish you a Merry Christmas. Oh, sekukulu nungi mwagalane. Okay, thank you so much. Bwetutyo tusimbudde okubanga ate tweyongerayo okutwala surprise yaffe mu kifo kyennyini kye mwawulidde omuntu oyo kyagamba. Naye ansumbuye tabadde mwangu. Temwajjako wano ne musiibawo ng'atubuze. Mwakajja gwakumeka. Olunaku lwonna ne muluwaayo 20 mu mmeka 24.
4. Mwasiiba wano. Naye nga bannange bwe tutyo katugendeyo tubeere ng'ate tumusinkana mbeere ku certificate muvaako Hope Shifa omuweereza wammwe ennamba ze ziri ku screen tebabafera tebababba ababeeyitanze mikwano mwegendereze abantu omanyi beeyitanze ne bagamba Shifa nange mbikolako nedda eddoboozi lyange teribula lyefaanana lyokka era wonkubirira ojja wulira nti Shifa y'oyo emaganjo naye zo surprise ataka tazileta hatataka ondinanze hokoza birungi kyenda sobi aibine birungi rwenda kulukumi kuwadde rwenda olwobulabo bwakumukomo bwotona busurprise ekisooka wantegera okuva ku kagere paka ginkoma kyokumwanono mbadyawo naleta olwobugoyo butuuka omwanono naye wawo mubwakimpwata mupomeranze ezo surprise ataka tezireta hatataka wabulonina sebo ntuuse kale kanzija wansi ojja ku ekigi ndiko ekigi already wooli wennyini kati nataka nzikire wansi kanze mu kizimbe waggulu kale kuba nange mbadde nfunye parking wano ko Oilcom naye kankomewo ku ekigi natajja ku parking kwennyini ku ekigi kwennyini nyini ku church kale sebo kale bw'otuukawo nkubire kale naye ndi ku Oilcom kankyuke bukyusi kale Chenkana. Bana ujebale happy new year. Ujebale ko. Kale. Eba nange tonyonyezeka. Era simanyi nakumanya ndi muzibu nnyo. Waje? Ngamba mukama wange. Kundi yaliwa yani mteso koga. Yani mutechi. Bana kino kirabo kyo. Bantu nyo surprisinga. There is 1M muri kino. Nebirala bingi. Nengo obulamu bugamba butya. Webale kola birungi. Yensonga lwaki nkunoonyeza. Neozani antumye. Okola surprise. Nakugambye bafaani naye nga bambi. Ali muntu ogu. Ebirabo nno bingi ebimu bikyali mu kkubo bituuka. Bituuka bijja. She's called she's in Australia. She's called who? Mulongo. Lwaki Mulongo? She's the woman I love. She's the woman you love. Okay. Kanzijeyo ebirabo ebirala. Nsooke essimu oba nsooke ebirabo? Sooke essimu. Sooke tumanye. Ne bana generator tukoze ekigambo. Up kambuzo ono. Sound wajja kufa. Sound agenda kufa. naye zo surprise ataka tazileta hatataka ondinanze hokoza birungi kyenda sobi aibine birungi rwenda kulukumi kuwadde rwenda olwobulabo bwakumukomo bwotona busurprise Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear woman. Happy birthday to you. Thanks so much, guys. Thanks so much. Katugendeko musimu. Hello. Yes, Shifa. How are you? Eddoboozi lye goteebye? I'm bad. I'm okay. Bannange. How are you? Fine. Sorry, I Bangambye. just got back home. Okay, bangambye omuntu yatumye Shifa ayitibwa Mulongo. Ne ngamba why Mulongo? Nti because she's the woman I love. Wow.
Kyogamba bantebye. Ate mpozi nga si yeggwa Mulongo Australia. Yeah, teriyo mulala. But. Mukole U-turn, waba tantebye mukole U-turn. Bwe tuli wano. Tetubuze. Oh my God. Wow. Finally. Yeah, finally. You were so stressed, yeah? I know, oh my God. Shifo biveeko kamukubire essimu. Mugambe nti agenda olabe Shifa. I just want to see the reaction on his face. Reaction on his face. How are you, baby? Hi, baby. How are you? I'm okay. How are you? Please forgive us. Twakulimbye nnyo. It's fine. Thanks, lady. Oh my God. Nawe oyina nawe bye wamulimbye. Anti nga mubuuliriza, where are you? When are you coming back? Mbadde manyi nti wayonoonye surprise. Mpaka ne nkugamba ntya? Nengamba tusigeza. Negamba gwe lya Christmas yo biveeko. Ekitegeeza wakuumye ekyama nkukyai. Thanks a lot, guys. Thanks, baby. Thanks so much, okay? Wow. You're welcome, baby. Oh my God. Those are you are happy, are you? I'm happy. Katusooke tuve mu biraabo tujja kuddira. Bandange nakubeera ku simu ono teri kuvaamu. Kale. Okay, darling, I'll talk to you later. All right. Surprise eyo gyeva. Era nga tukyali mu birabo, kino kirabo. Wow, so galaxy. S10 Plus ekifaananyi. Ekifaananyi kiriya space eri mu bitaano 500 watt 512 GB. Atwalete kino Katsumulule Semakula sumulule box eno wagisiba nnyo ng'edduka. Sumulule boxi tulabe nti byonna. It is all I can do just to keep my feet on the ground. My head is high control. The soul looks like a soul. Just leave for the moment when around. And I hold on to you. It is all I can do just to keep my feet on the ground. Desperately, loving you desperately. When you're not here with me, I get a little bit crazy. Constantly, think about it constantly. Look at what you've done to me. I'm just like a little baby. Oh, I love you desperately. I love you. Will I laugh? Will I cry? Will I live? Will I die? It all depends upon you. Well, it is dangerous, I know, to be lost in your soul. Oh, well, I am one of the things that I can do. Oh, desperately, loving you desperately. When you're not here with me, I get a little bit crazy. Constantly, think about it constantly. Look at what you've done to me. I'm just like a little baby. Oh, I love you desperately. Okitegedde. Okay, tweyongeddeyo mu birabo. Zino earbuds gendera ku simu yaffe.
Sibina ate oli mu field oli busy. Bangambye mwami muyonjo white is okay. Soma kulabireete si bibyo. Byonna biri muno byonna. Twaitwa confirming nti essimu eri complete. Yeah. Yes. Screen guard biki byonna bibyo. So emmotoka ereeta ebirabe ebirala yabuze empe essimu mbakubiri. Aha, bana surprise. Banange bingi nnyo bambi byangambye Shifa. Mutesokona ya erinnya nno ntyo disobya. Mutesokola. Mama. Kala mu kamera yi. Laira. Naye nga tumufunye tutya. Nja mutusaako. Kale. Basi yiye. Gisumulule. Shadow. Tajalabika. Tabase. Abiri. Asatu. Okay. Yangu. Ala yoteso kola deri. Aha. Bagambye you are the voice of the voiceless. Yensonga lwaki batumye Shifa. Nti bambi oli ddoboozi era weebale nnyo byokolera abantu. Nti kyakabi nnyo. Weebale kiteeka mu mutima. Ananga alite ebirabe ebirala yabibbye nga takwata. Baleeta ebirabo byaffe naye nga surprises ozoogera coach. Waliwo abagamba mneza I don't like surprises oba ki. So wano oyogera kyoyagala. One thing kyensobola okugamba. It may be a surprise. Naye nga it's a lesson. First of all, nkwebaza. Yes. Nti okite ebbanga ng'onoonya. Definitely n'otuukako. Secondly, kiraga kiki tukola. Nti omuntu ne bwakusurprisinga n'amazzi n'agakuwa ng'obadde togasuubira. Manya n'omuntu oyo appreciate. Andrew. Wane emabega mukomeewo ko we twawese ku HG waliwo ne church. Mubuze wali HG ne church oyina laba wempaakinze emmotoka mwangu we katikati. Dakiika emu. Awulidde? So, kyembadde ngamba nti I'm very happy naye ate kinchallenging nti I have to work hard. Behind me, waliwo abantu appreciating. First of all, we know making sure no sina disappointing. Yes. Second, sina losing trust. Thirdly, we know making sure nti ever standing ku mazima. One time bwenga vako bwenti. Ebirabo bino byonna ababikoze trust omutima ndibamba yiye. Thanks a lot. You're welcome. So otherwise, got surprise nze ali happy. Omanyi tujja n'emitima ebiri. Kuba surprise tomala gamba muntu nti ndeta surprise ate evudde wa muntu bwati. Ayinza noba kale surprise yandi jagadde naye ate gyevudde. Katujja tusabe esaala ezo zonna. Era bwe yaŋŋamba Shifa oba obiveeko obonyeebonye bino ebimuli byafa ne tukola ebirala. Bino twabikoze jjo. Kwaliko zi KFC bucket nezezo nga tetulina bwe tuzitereka till today. Zi pizza. Ani ali KFC? Ekikulu kya byonna ye spirit behind. Ekimuli kiyinza okuba nga kyo kyabotose. Naye the spirit behind okuleeta ekimuli ekyo tebibotoka mu mirembe gyagi byonna. Amina. Yeah. Kale kati baleete ebirabe ebirala bikyajja omulabi wa Star TV program wewunyise omwagalwawo surprise your loved one. Wanooka we tusiimira abaagalwa abaffe abazira abaffe gwe bw'otunuya omuntu n'ogamba nti because of this person alina ekyenjawulo kye yakola mu bulamu bwange. Mulabye wano tulese basereba ab'enjawulo ba politician ab'enjawulo nga abantu babasiima banaddiini ab'enjawulo wano nga abantu babasiima abalina enzikiriza yaabwe endala nabo tubasiimira wano manye no shot esosola. Oli kasitaga nti Shifa nze muli omuntu bwati yanterawo eddaala omuntu bwati yambeererawo bwe tukyalira. So katumaze ebbanga nga mpulira ku mwami Umar nga nange buli koteekayo akapya nkalaba buli koteekayo akapya omanyi ofollowing omuntu omutegeere. Yeah. Okay.
Happy birthday, Prince Umar, the voice of the voiceless. Iyo kamera bagambye toyawukana na kamera gwe buli budde. Ne bagamba tusale kamera. Naye omanyi bwezitowa. Samke ziri wano. No. Yes, yangamba Shifa. Nambuza which idea of the cake would you love? Nanga Shifa omwami otayawukana na kamera naye kyemmanyi tosobola kukola kamera ne mga yisha. Ewa Shifa tewabaayo kitasoboka. Byonna functions kweziri ku kamera eno. La kubegezo singa nikoni obeno ate black magic simanyi. Thanks a lot. Thanks so much. Ebirabo babituuse. Nebiri ebirabo ebirala tugenda kukkako. Tetugenda sobola bihandolingira waggulu tusoke kaseno twogedde. Wali kasito baka tubwe wadde. Then wali tugenda kuba ate tugenda to receiving ebiri ebirabo ebirala. Keki yaffe eno gye tugenda osala. To celebrate mwami Umaru Kakande. Nzo manyi buli wemba ngendo sisinkana omuntu omupya cause every week meeting a new people. Kwa buli show buli week ndeeta omupya kitegeeza mba nasinkanye family empya. Naye ekiba kinsanyusa mu ebyo nti abantu bacomplaininga nnyo abasajja babi amikwano mibi naye buli wemba ngendo okola show manya ngenda kyalira muntu mulungi tebandi bimukoledde nga si mulungi so mbeera ne confidence ne sanyu nga mmanyi nti gwe ngendo sisinkana muntu mulungi kuba amala kola birungi ne bakutumayo. Tufuneyo akayimba awo emotoka bwetuuka. Lero nakulabye ku makya wabadde ngaba mu maaso nga mu ndowooza bingi biringa obugulu wegongolo nga mutusagala ndeke naye ng'ogenda kukola ng'ensalawo nkwesibeko naye nga tekisoboka baby njagala wakiri okube olimbe ku mulimu gy'olimuwadde wandese nondeka ng'omutima guluma omutima we gulwala okwagala nga guluma wotonyiga enjoba omire ku ddagala guwone ogwange mulinga omuli ekituli omukwano omutima we gulwala okwagala nga guluma wotonyiga enjoba omire ku ddagala guwone ogwange mulinga omuli ekituli omukwano amasimu genkukubira manyolo mwega kujja waya akokumukumusasira kuba kimanyi obeera bize lumu neyerwaza asobola okuddamu be babiri nkusaba tewekyanga olwobwo obutegotego Umaru ndoba mutenda okugoba bulumiriya agezaako nakusonyiwa abeereye happy ono obuyimba bw'omukwano nakuyimbira ekiva mu nge bumukabya kyokka mukwano alabye omutima we gulwala okwagala nga guluma wotonyiga entyoba omire ku ddagala guwone ogwange mulinga omuli ekituli omukwano omutima we gulwala okwagala nga guluma wotonyiga entyoba omire ku ddagala guwone ogwange mulinga omuli ekituli omukwano. Thank you. Nange ebintu bino binyuma kyobola nze nsaasira abantu abeeyisa obubi yo miss a lot. Ebintu ebirimu straight ng'omuntu binyuma naye nga bannange ebirabo ndowooza enteekateeka oba eri etya wansi eze
bino bajja binona tofaayo bagenda binona esiba bagizeemu kaako ka gift bag kekezi banange tukirira naye zo surprise ataka tazileta hatataka bale manyiwa tujjayo ebintu tujjayo ebintu tujjayo birabo tuzze ku birabo ebirala tuzze ku birabo jjayo speed gym treadmill oyinza obutafuna budde ate genda mu jimu oba bize ofunira akadde ng'ogenda wali ku treadmill yo eyina youtube egendako wifi muziki gwonna egukuba ina screen byonna yes so batuyambeko bambi jib water you know why jib I need more money because I've done the job. Ziketo zonna wali kacyayi Kirimaanyi gwe tulinawo yalinnyeeyo owa 6 pack yoyo nalinnyeeyo bambi she's so good by the way she's so good yaŋŋamba Shifa by the way surprise eno manyi buli kintu nkyogeranga bwe kiri yaŋŋamba Shifa you just deliver ne mugamba omuntu aba ayina choice oyinza okijjawo ate nga ye ali oke nakyo kiri fine era ne mugamba nja kimunnyonnyola that was my promise naŋŋamba Shifa sagamba mulabisa ne mugamba fika tukikole on air so choice is his. Okay kirungi then eyo microwave straight away so I have nothing to hide. Okay shakabi nnyo microwave wali nga tubugumya kamere kati mulongo sigwayo kati ani anafunda mulongo taliwo no perfume mama matagayise nga totwambala 40 what 41 I think it's 41 41 naye nga bambi gye twabijje ku Hosh Fashions bakyusa era mu ngoye zonna bw'osangamu ky'ogamba nti kino kibuzeemu balima kindye kumpi ng'ojja okola choices zoyagala byonna biri muno bya just kooti oba zinaatuuka makuroni keto eno keto efumba chai bakyatikkula eyo suit full suit erimu byonna blazer bagitaani westcoat simanyi esaati ettaayi nettaayi yaako yino with a black shirt tokubanga ku ttaayi naye nga byonna ebyambalo mu ebiri casual gentle all kali lwaki obba ebigezi musimanyi kali ka sound ba omanyi nabadde natera n'ogula 50 abya ebigezo ne sound ba iyo high sense bwe biggwayo you connect that and we test it
Okay. Ah. Abbi ebigezo. Ne kanyama. Gas eri kuuka. Aiza kibuza musajja munne. Bano be basoose okuggwako. Eri kuukaya. Ebigendera ku gundi ku gas. Teeka wano. Gamba ne binajjeyo ag'omu buto. Ako. Nange kenyini nkaagala bitya. Connecting ako wifi. Kaina n'omusipi ogw'amasaagi omugongo gukuluma. Ng'oteeka wano nga gumasaagi nga digidigi. Ng'oteeka wano ku lubuto. Kikuba mangu enjala n'ekulumirawo. Treadmill. Kati eri gundi fridge. Naye oza togyetaaga emmotoka bikutwalira. Oba oneefunira. Ojja kwefunira. Ono yennyini yagenda obbitwala. Kati fridge lwaki tebagirekaako? Sebo, mujja kwogera naye ogenda bimutwalirako kati fridge esigaleko lumutolaba. Mugenda kwogera. Alina wabyongera okitegedde? Tuconnectingiraako tulabe bwe kakola. N'egundi eyo gitereeze treadmill. Bino byambalo bingi, t-shirts. Nedda ne tukolayo ne zino. Tiimu yonna mukoze white. Tukoze white. Wanje? For being a honest person. Because of muto trusting and ebino byokka. People Semakula mpe ebiri mmotoka bods ziriwa. Mannayi. Abantu nga beemalamu ku buntu. Okutrusting and ebino ebintu. Then you send them. Audio input. Bino simanya mwina ka picnic, simanya ka party. Wetaaga soundi. Sometimes bakwogeza nnyo bantu gyogenze. You need a microphone kweri. Okichaginga. Bw'omala okichaginga nkijjula, you use it for 6 hours. Bagambye so kiteekeko Andrew like terako ddala. Dearest, my heartbeat Umar, before I met you, I didn't know it was possible to love someone so deeply. When I look back from the time we first spoke to where we are now, it's like a dream to me. You touch my soul in so many ways. I feel safe to open up to you because you never judge me, but you always listen and you give me the time to express myself. You're my hidden treasure. When I look into your eyes, it's like a burning fire and I feel the flames of love melting my heart into yours. And I can't help it but continue falling deeper into love with you. You're my God-given gift and I can't stop thanking God for your life. Distance is not a barrier and miles are not just numbers. When you're truly in love, you could be on the other side of the world. But to me, your spirit is here with me and I know soon our souls shall be together where we belong. Thank you for accepting my flaws and loving me just as me. Love you so deep, honey. Love you, Mulongo. Wow. Zula Mazima Express, dear Umalu. Wow. Logo, eh? Obubaka, dear Umar, please allow me to speak on behalf of the Zula Mazima Express viewers. That though many of us have never met you in person, we feel like we already know you because we have seen your heart through the piece of work you deliver.
Your work is evident and speaks for you of how committed and dedicated you are to changing thousands of lives out there. For you, take us on a journey. You're changing thousands of lives out there. For you, take us on a journey. You capture every moment. You tell us a story that changes each and every one that comes across the Zula Amazima Express channel. That's why thousands long and desire to meet you in person simply to say thank you. Thank you so much for touching our lives. We appreciate you and your great vision. Thank you for always being the voice and fighting for the weak. Thank you for producing such a masterpiece for the weak. Thank you for producing such a masterpiece, Zula Amazima Express. Thank you, Mr. Umar, for bringing light, Zula Amazima Express, light and hope to our screens and into our lives through your captivating videos. We love you so much. Keep up the kind and great spirit. Love, Mulongo. Wow. Okay. Dear Derek, Wow. Zula Amazima Express. This is for Derek. Yes, Musomere Derek. You are one of a kind. I have pondered over my words and didn't know where to start from. You're indeed a special kind of person. I want to use this opportunity to appreciate you and your great work, because being a producer requires extreme attentiveness to detail, where every shot and angle matters. You have to possess great patience, and with it comes great responsibility. Editing consumes all of your mind, and during editing, a producer makes about 100 decisions an hour. Olabye, on what to omit and what not to omit. Mr. Derek, without you, Zula Amazima Express wouldn't be what it is today. Your tireless devotion to the show and your passion makes what the show is today. So thank you so much for bringing such quality work onto our screens. Thank you for standing with Mr. Umar Kakande and together touching thousands of lives out there. There are many untold stories that the world is waiting to hear, and we are counting on you to tell those stories. Therefore, thank you for the great producer. Thank you, Mr. Derek Montesokola. Love, Mulongo. Hey! Tunuza akeri bakarabe. Kachayo teka mno. Kakumanga byocha. Oli kubanga ogenda mu field. You're gorgeous, babes. You make me smile. You make me laugh. I could listen to your voice all day long and never get tired of it, because it soothes me and brings me great comfort. It brings me untold joy. Can't trade you for the world, babes. You're my heartbeat and the true love of my life. Wow. Rock me, baby. Rock me up big. What a video. Rock me, baby. Rock me till I want no more. Rock me, baby. Rock me out here on the floor. Rock me, baby. Rock me till I want no more. Come on, yeah. It's so sweet, this sound of reggae. Smells perfume, 'cause she's mine forever. You are my girl, we're gonna rock this song. Hey, this is for you, yeah, Umar. Yeah, baby. Rock me, baby. Rock me out here on the floor. Rock me, baby. Rock me till I want no more. What is that? Na mama. Leta tugutestinge. Tugutestingire wana.
Sabalaba wanoyo kwagala joli. Na bino byalesa letedde gwe. Atumye shifa waffe. Na bino byalesa byonna bibyo. Sokoje owulire kyagamba. Sokoje owulire kyasaba. Hey baby. Rock me, baby. Rock me up here on the floor, yeah. Rock me, baby. Rock me till I want no more. Thank you so much. Twale tugutestinga. Walo lokolera mu bantu abangi. Gukola okay banange surprise bwetyo leta nkubira ekirabo ekirala ndabe we kituuse kandabe ekirabo we kituuse ekirala surprise muzirabye Oh my God. Abantu munaye bakolanga surprise Never take time to explain yourself. One person who listens to you, you don't need to explain to anyone. Ati omuntu agamba no shiva yokola yawuli. Please, muntu tasobola ku investing amusebe. Mbunze nkwate nteekemu nfune views za YouTube. It doesn't matter. Tasobola kwata teeka view omwezi obanga ogenda kola obukadde bubiri bino bintu bya mmeka. Katosobola teeka muzino okole obukadde bubiri. Tasobola. Tasobola. Nenga wabagwe wamwagaliza kayimbo iza mwagaliza kayimba ki bakuyiyize tokyabitegeera ekirabo kino kye tulinda kankyanjule kanyanjule ekirabo kye tulinda mukyala akola mu broadband agenda kujja okwatagane naye aregisteringe akufunire parent number wifi bagiyingize mu nyumba. Okwa-uploadinga waka nange ngikozesa eri so fast by the way kwe uploadingira waka wange ziba 50 GB omwezi ku mitwalo 10 era bagenda giteekayo ng'eriko 50 GB ne ka simanya router biki byonna router bagenda kujja bakuregisteringe bakuwe parent number and everything so mukyala gwe twetulinda akolayo last time bonna bali batudde ne tubaga surprise egaani. But a good thing I work with abantu abategeera what I do so. Una akubye. Hawa. Yes mukwano. Hawa otusewa. Ndi kutoto. Kutoto buze wali HG we tuli. HG yes. Ngena kuleka naye mukwatagane akwe national ID buze wali church HG church. HG church. Ye mukwane linanye toto yes. Ogenda labe wali chachi nga wakava ku toto bot. Okay atuusaawo almost naye. So ekyo twali tukikola kwa registeringa muki ku national ID yo kwa registeringa. Si kale kirungi kaba katuwe okasindikira omukyalo ng'omubuuza ebibuuzo bino wammanga. The first time that I saw your face, I knew. Sebo, well, hello. I'm the number. Bananga yangu wekale. My heart beat ran a little bit first time. Could it be? It was happening to me. Love at first sight, my future wife. I'm so glad I got you in my life. So down on my knees asking you, baby. Oliwa wanje. Will you marry me, baby? Will you stay with me forever? Till the sunlight no longer shines. Go when you marry me, gonna love
marry me, baby? Will you be my only one? Yes, will you stay with me forever till the sunlight no longer shines? When you marry me, gonna love you to the end of time. Hey. I can see you, baby, when you by my side forever. A little home and raise a family and show them the love from you and me. When you say I do, my dreams will come true. Dreams will come true. And I'll thank the Lord has promised me to you. So down on my knees asking you, baby, come on, will you marry me, baby? Will you be my only one? Yeah. Will you stay with me forever till the sunlight no longer shines? Now when you marry me, I'm gonna love you to the end of time. Will you marry me, baby? Will you be my only one? Yeah. Will you stay with me forever? Yeah. Till the sunlight no longer shines. God, when you marry me, I'm gonna love you to the end of time. Sobola saba yakayimba. We got love. You. Ninana. Abana uli awenyimba. Munampandika nze. Munampandika. You got me. Hey. You got something everybody else can see. Wow. They all say you got everything that you can be. Come on, you got me. Yeah, you got something everybody else can see. Well, they all say you got everything you can be. Come on. We got enough money, and you and I. What we got together, money just can't buy what we've got. I got you got me, we got love. Hey. Thank you so much. Banange. Tuyanze gatusewa hawa. Mkyalo oyo chechi so ajja kubuuza ebyetaagisa akuregisteringe then akusindikira abagenda ogiteekayo waggulu yajja kuya process so kyembadde njagala okulaba nti eyantumye alabe nti nekyo ekirabo aleme gaba neshifa namugamba shifa twayogera so she's hawa yatukwasaganya kale kati katumalize wano hawa ogenda mubuuza byonna byewetaaga okay dear byebyo Wi-Fi bonna so waako bonna n'abo ku kitundu eri very fast bayinza ogenda ku Netflix eyo wuta data kale bane tugenda batusala keki yaffe omwezi nze no ziggwana kanti anti TV wali otuninga wali yiri smart ate duka fast nnyo n'ekifaananyi kikiriya emmeeza tugifunye anti emikolo gyaffe giba giti olumu giba mu nnimiro mu nsuku ate gigwa bugwi kati gwe disco togirabye abayimbi tebabaddeeko tewagiraba sho
So we are celebrating Mwami Umaru. Happy birthday. You didn't know, eh? Happy birthday. And that is a man jogera by'okusaaga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Umaru. Again. Happy birthday, dear Umaru. Happy birthday, dear Umaru. Banai. Happy birthday, dear Umaru. Happy birthday, dear Umaru. Happy birthday to you. Happy birthday. Kamera oba ulya to yagisalo gitereke empa. Good. Eh. Thank you. Okay, we are celebrating Umaru Zula Mazima Express, the voice of the voiceless. We are counting from 3 to 0, then we cut. 3, 2, 1, 0. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Umar. Happy birthday to you. Katimene kali akangua. Happy birthday, dear Umaru. Happy birthday, dear Umaru. Happy birthday, dear Umaru. Happy birthday, dear Umaru. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, dear Umaru. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Umaru. Happy birthday, dear Umaru. Happy birthday. Ananga wena mikolo muwe shifa keke ugundi. Abakolere cake. Tapo yiyi. Abakulye mabega. Abadongo mwefuge. Okay bannange Umaru. So katumubulire nti omukolo gwaffe gukoze eki. Guwedde ate era tusiibula abatulaba nkuba simu ku bambi amanye nti bigenze bulungi. Mutegeseyo akana tusiibula nga tugalawo show. Just one. Hey love, how are you? I'm okay, how are you? WhatsApp eganye nenkuba direct. Kati munange keke tugisaze ebirabo tubiwaddeyo owa broadband wifi wali wanagenda mu registering ayina mumulekera yeah. Wow. Surprise ye wedde. Oh my God. Hey. I don't even know how to do you. Oh my God. Mubuulire. Chonkoze. I know, I'm so sorry. Wait, thanks a lot, eh? It's just too much. Baby, thanks a lot, eh? Hello? Thanks a lot, eh? Turi ku direct call. Sorry, I thought you were Shikla. Oh my God. Oh, really, I don't know. I don't know what to say. I just wish I was there. Kanzire wakan kuyombesi. Thanks a lot, Mupana. I'm so humbled. Welcome, baby. Thanks a lot. Oh my God. Tell I'm so emotional myself. Abalabi bona abali that I love them so much. Amen, tell amen. Oh my God. And tell Mulongo Mulala I love her so much. Sure. She has no idea. Oh my God. And I extremely love you so much. Oh, I love you, baby. Oh my God. You're making me emotional. Don't cry. I know you're emotional. Don't cry. Ekirala kyembadde ngamba ono Shifa. Ekirala kyembadde ngamba kiri kye twali tugambye agambye everything is okay talina buzibu. Ekirwa. Gwe tombuuza olina okubeera ng'ojjukira mangu
kye nakupromisinga. Yep. Ojjukidde kye nakupromisinga? That is fine. It's fine, talina buzibu. Era ne mubuulira what your option was and what my option was, and he's fine. What did you say? Wamma tekiri fine? It's fine, it's okay. Owulidde? Yeah, Kale bye. Anti oyagala kuwonoona olwo. Okay, dear. Okay, mikwano surprise yaffe wetyo bwegenze bwetyo tinda bbanga atemba siibula bananga batuma shifa ne munesiga. Thank you so much. Families zenchali ezenjawulo, thank you so much. Ninnebaza ne Katonda wange above all kubanga mune yankulembera mbino nange simanyi bwe nkikola naye simanyi gange. It's God. Mwenna mbebaza abalabi ba Shifa, team of Shifa, big up on yourselves. Mwenna abandabira in so many different countries. I love you. Thanks for the love. Omanyi osanga omuntu ayagala Shifa aba amwagala sibula kubalaba zula amazima. Ate banange gan subscribe abali ku wewunsomagarawo nga gan subscribe mumuliddeko ebirungi omwami ono nanga I took time to watch buli kironda abe bamumpanidde kangene ndabeko. So yeah, nange leo musanze he's good bannange mulaba bulijjo abangoba temubalaba Shifa zayo bikamera bya mama mulabye. So babuuzeeko abantu kyemanyi waliwo abalaba wewunsomagarawo nga balabera zula amazima. First of all, amwabalabi ba wewunsomwagalwawo kyasobola bagamba kiri kimu kyokka nti wemuli watuufu. Mwemuli watuufu. Oyinza okuba nga toyagala kwewunyisa mwagalwawo. Omwagalwa tekitegeeza only a lover. Ayinza okubeera jjajjaawo, ayinza okuba omwana gwe mwasoma naye, ayinza okuba omusomesa yakusomesa nobeera successful today. Oyo aba mwagalwawo mwewunyise. So trust Shifa. Seriously ebintu byaleese olwaleero bannayuganda batono nnyo abasobola okubeera abeesi. Bw'atakuleetera nkoko bbiri n'enkota y'ettooke. Amwe abalabi bazuula amazima. I don't know what to say. You have made me what am I today. Not because I'm special, not because nze asinga amagezi, not because nze asinga okukola ebintu ebyakabi, but because you put trust in me. I will always serve you. You are my bosses. I will always serve you the way you direct me to do. Shifa, to you. No word can express Yes, may God reward you for the hard work you are serving this nation. May God protect you in everything you do. May God give you whatever you need. Ya kalina za flow satu. Obulamu. Onatandisa tabula show. Onatandisa tabula show. Totabula show. Katsoke yiyo. Tukole surprise. Yange naddako. Lwena je yange nga tubyogerako. Okay, kati kabatusibula n'akayimba ako abalabi baffe mbagamba nti bye bye. Aba setra acapella kabatusibula n'akayimba ako aye tube nga tweyongerayo. Amazima sanyu lyokka lyenjagaliza mwenna kino mirembe kyokka buli muntu abugane sanyu olunaku lwati ddala nga luno buli golaba aba asanyuse mukuba engalo era mulye munywe kuba sanyu lyokka. Amazima sanyu lyokka lyenjagaliza mwenna kino mirembe kyokka buli muntu abugane sanyu olunaku lwa pati ddala nga luno buli golaba aba asanyuse mukuba engalo era mulye munywe kuba sanyu lyokka. Bwe ntunula waneeno mbalaba mwenna muli basanyufu mumaluye nono kyakyuse ate sanyu lyokka. Amazima sanyu lyokka lyenjagaliza mwenna kino mirembe kyokka buli muntu abugane sanyu olunaku lw'empati ddala nga luno buli kwolaba aba asanyuse mukuba engalo era mulye munywe kuba sanyu lyokka. Amazima sanyu lyokka. Thank you.